Atendez bagurumizwe oyishitafe tunda ni mama namugereka abango bwangwa mubwangire babo bagomba go che wagura erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira balamsu zako bachika na mwina abampuliza mbiti bya mabenja uro twebaza shitafe tunda ni mama namugereka wepo ne bajaja fe mbiti bya mabenja uro nate kurakade kanu ketulim akokuchisiba kwensi ya fe eyomonda wepo ne awabweru Katonda tude munda munze alamusa katonda tude munda mugwe nga katonda yetengerede oli waddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa eyakadde kano eva wa baganda baffe bajjajjaffe wakuviira ddala mu kakiiko akasengendo ezo waddungu akamanyikiddwa nga the Arcturian Council. Hello, igenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe yeffe abakakiiko akasengendo ezo waddungu era tuli basanyufu nate okubeera nga tuwuliziganya wamu nammwe olunaku olwaleero abagalwa tuli basanyufu nnyo nnyini ddala engeri we tulaba abaana b'abantu webakula kulanam kusengendo na timba tumanye bulungi nti mumanyi biki ebigenda mu maaso eri bantu bannammwe ababetolodde era nga kino kituzzaamu amaanyi mu ngeri we tukiraba abagalwa omanyi bulungi nti omanyi oina olugero lwo era omanyi olugero lwo gwe ng'omutonzi era ng'omanyi obungi bw'engero obwo bw'ozze oŋŋanga mu bulamu bwo era engeri w'owangudde engero ezo mu kuyita mu bisoomooza byonna ebizze mu bulamu bwo abaagalwa Niera tuyagala tukutegeze nti buli kiseera obeera tomanyi lugero lw'abalala era mu ngeri eno obeera osuubiriza busuubiriza balala mu kiki ky'obamanyiko kubanga tosobola kubeera nga otambulira mu ngatto zaabwe era tosobola kubeera nga otegeera omusaalaba gwe beetisse mu bulamu bwabwe mu ngeri eno abaagalwa kya makulu nnyo okubeera nga okwataganya abantu abalala nga tokozesezza ngeri yonna ya kulamula mu ngeri eno kijja kuyamba okubeera nga ofuna ebibala eby'obutabeeramu nabo kubuusabuusa ku ki kye bali era ki kye bakola era enzikiriza zaabwe ze ki era bikolwa ki oba bintu ki bye bakola ne bye boogera oba ne bye bapostinga mu social media abagalwa tosobola kumanya biki bye basitudde era tosobola kubeera nga omanya biki bye baateeka mu nteekateeka y'obulamu yaabwe life plan y'ensonga lwaki kino wandikifudde ng'ekintu eky'omugaso ennyo okusobola okubeera ng'osooka kumala kunoonyereza eri abantu abo kusoomoozebwa ki kwe bayitamu era kiki kye bakola okusobola okubeera nga baŋŋanga okusoomoozebwa okwo okubeera kuzza eri obulamu bwabwe Omagalwa, tukusaba oyozeyoze
buli mwoyo gwonna ogutudde ku sengendo nattimba mukadde kano. Kubanga kifo kizibu nnyo okubbulukikiramu. Era nga bwe kibadde. Abagalwa, tumanye bulungi nti kizibu nnyo okubeera awo naddala akadde kano. Nga amakyusa g'entegeera gagenda maaso. Era nga n'ebyo bye musobodde okubeera nga mwejjamu n'okujja ku sengendo. Okusobola okubeera nga musobozesa kino kibeerewo. Tumanyi bulungi nti mwejjeemu amayengo n'amaanyi gonna agatasaana. Musobola okubeera nga musika ago agasaanidde ku lw'amakyusi bwagammwe. Era mu kino abaagalwa, tusaba tubakakase nti essanyu diri maaso. Diri mu lugendo lwammwe olw'emmaaso. Era osobola okusalawo okubeera nga onyumirwa olugendo lwo oba eŋŋendo zo. Nga okola ekyo ekisaanidde okusobola okubeera nga kikolebwa mu kadde ako akatuufu. Omuntu omulala yenna w'abeera nga takola mulimu gwe mu butuufu, kitwale nti bwekito we kiri era ebeera ntegeka ye. Era bwe babeera nga basobola okwerabira ekyo ekyabaleeta okusobola okubeera nga bakola. Ky'olina okukola gwe, sanga ebbanga mu mutima gwo, owanirire abantu abali mu kikula ekyo. Kino kibeera obuweereza eri bo. Bwokola eri bo gwe ng'omutonzi. Eno y'engeri gy'osobola okubeera nga oteekako ettaffaali eryo ly'otamanyi engeri gy'obeera olitaddeko. Era engeri gy'osobola okubeera nga oyambamu bantu banno abo abakwetoolodde okusobola okubeera nga bayita mu makyusa okukula n'okufuuka ekyo kye bali. Nga mwenna emyoyo egitambulira mu makyusa agagenda maaso n'emyoyo egiri ku ttaka, ebiseera ebisinga mubeera temumanyi ngeri ki gye musobola kubeera nga muyambamu. Naye kye tukusaba otunuulire buli kintu kyonna ekikwetolodde nga tolamudde. Nga tosonze nnwe eri balala. Kye tukusaba ky'oba okola, wanirira ebbanga eri bo. Basobole okubeera nga batuuka ku bbanga eryo ly'obasuubiriza okubeera nga batuukako. Omwo mw'owulirira nga otambulira mu kisa n'okwagala okutaliiko bukwakkulizo eri bo. Abagalwa, mu kino twebuze era weebuze kiki kye tutegeeza we tugamba nti ng'owanirira ebbanga. Abagalwa, tutegeeza nti osobola okulaba abantu abo nga bakola kyonna ekisoboka. Era nga bayina ebiruubirirwa ebirungi mu kkubo lyabwe. Osobola okuteebereza nga olaba omuntu ng'ayita mu bulamu obw'okuzuukuka oba obulamu obw'okusanga essanyu ne we libeera litono litya mu bulamu bwabwe. Osobola okuteebereza nga olaba omuntu afuna kyonna kye yeetaaga
munsi eyo mubiri n'ensi eyo moyo asobola okubeera nga asenvula n'okubeera nga alinnyalinnya amadaala aganaamutuusa ku mitendera egya waggulu era abeere omwoyo we oba omulongo we higher self. Amwagalwa, osobola okuwanirira ekirooto ekyo eri abantu abo paka we banaasobola okubeera nga nabo bakiwanirira era kisobola okubeera nga kijja mu nsi yaabwe mu ngeri ey'obwerufu. Abagalwa, kituufu bintu bingi nnyo by'osobola okubeera nga okukolera eri abaana b'abantu n'okubeerawo okwo kwokka mukisa osobola okuyimusa eri abo bonna abennyikidde era n'obayamba mu ngeri yonna. Abagalwa, tumanyi bulungi nti ofuna obubaka bwaffe akaseera kano era nga weetegese okubeera nga ozannya obuvunaanyizibwa bwo obwakuleeta. Era nga tumanyi bulungi nti buli kiseera obeera olindirira obuwabuzi mu ngeri yonna esoboka mu kiki ky'osobola okubeera nga okola ku lwabo abatannaba kubeera nga bazuukuka kubanga tukiraba obuzibu obukirimu era engeri obuzibu obwo we buli eri buli kinnoomu era ebiseera ebisinga ne mwebuuza ngeri ki gye musobola okubeera abaweereza. Ebiseera ebimu ojja kugezaako okulaba nga obabuulira kiki ky'omanyi oba ebiseera ebimu n'obaweereza ka article oba ka video oba ekintu kyonna naye ebintu ebyo by'obeera obaweereza tebiba tebigenda bayamba kubanga amayengo agabibutuddemu tegali bumu wamu nabo. Mu ngeri eno bw'otegeera kino nti buli mwoyo gwonna guyina olugendo lwago era nga buli mwoyo gwonna guyina okutambula olugendo lwago ojja kusalawo okubeera nga oleka ebyo. Mu ngeri eno weesige ttiimu yo oba bajjajjaabo n'emyoyo gyo egikwetolodde oba emizimu gyo egikwetolodde bajjajjaabo ojja kubeesiga. Mu ngeri eno obeere nga owanirira ebbanga eri abo bonna abakyebase kino kijja kuyamba okusobola okubeera nga owulira bulungi buli kadde era kino kijja kubeera nga ejja kubeera endabirwamu ey'ekintu ekiraga nti oyina oba otambulira ku kkubo eggolokofu mukadde ako. Yeffe abakakiiko akasengendo ez'obwa ddungu akamanyikiddwa nga Arcturian Council ku nsi ey'omwenda oba the ninth dimension tuli basanyufu nnyo nate okubeerako wamu nammwe olunaku olwaleero. Atenderezebwa gulumizibwe oyitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.